Kibuyago amanya jide munkuba ekeddo kutonya ayononye ebintu byabatuze bekiwafu ne kubaita babiri ku lugudo lw'Entebbe n'okusigukula emiti omuline gya musinyalaze ne gigwa ku ttaka. Mamunji nyona janga, kanajanga ka. Watu se kumitia misi njitandiko kwenye nya. Netu kwa hata wale, netu duka mnyumba. Netuja kufidi indebio. Nera ndoza, tutu sendoza, mula bebi kozechi. Ebi didide. Munga de musulamu abantu, ya na au uchiraba. Mifali sojijo jichari ya au, nente mizu jichari mu abantu. Waba de basulamu na emu nae, chigudeo. Nekuzia kwa sijiraba, nga kubanga mbade siri wonga, ngalimu duwalido. Nabagana kuzi ya mazi mbuguru, mchana na kubile simu na ngama anti, nyumbe kuzi ya chibude kama bati. Lengenzo kutoka wano ngabati kwa nangati kutaka. Kaliduwa nisima incha kula. Abatuuze bawanuuzizza nti Kibuyaga ono avudde mu nnyanja Nalubaale nga waliwo omukyala Ruth Nambi agambye nti Kibuyaga bw'azze agezezaako okwekweka mu kabuyonjo kyokka ne mu kabuyonjo mwabadde yeekwese n'evaako oluggi. Abakoseddwa asabye okudduukirirwa kubanga tebalina kye basigaza naddala ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Tusaba abakulembeze abagenda okwesimbawo mu guno omwaka bajje bakiikirire ku bantu nga bano abafiiriddwa ebintu, enjuzi ze zitukuseko amabaati, abamu bagenze mbifulukwa. Abakozi bawomi batuuse mu kifo kino okulaba nga batuuse tebatuusibwako bulabe bonna. Fibi Nabagereka, Nero Iskayanja, Bebakusakide Gulelino, Mwabukede TV.